Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musibye mutya muli mutya bana Uganda mawanga agenja uloje musinzira okubera nga mumpuliriza. Ansubire nti muli bulungi abayita mbizibu ebyenjawulo abafiriddwa abantu bammwe banakuwalirako ate n'enjozaayo zaako nammwe mwenna abatuuse ku buwanguzi. Mbaniriza nate ku YouTube channel yange. Nebaza mwenna abasubscribe nze abasharinga waka wange abalaikinga ssaako n'abakomentinga. Ate era nennyaniriza gwe wenna mpuliriza omulundi gw'ogusooka wabula kye ngenda okusaba kimu. Please subscribe to my YouTube channel, share, like, and please comment. Genda ku YouTube, teka mombeja Aisha Nasolo, butele voja kuba ofuna programs zange. YouTube channel eno, somera ko obutabo, atene ndeta kune stories, ezili motivational. Ngeno jie mkulete deho lunako orwali edo. Mkuru ono, uomuuliriza, uomuulirebi mkwata koto ugena sigala chichimu. Gwe na chenyoma, ugena kwe unyo mkuru ono, ila nsubida. Lero lwennyini, rugendo sala okolebyo. Bioba doti okukola, kuboge na kwe unyo muntu, oboli ya ogosinga, bulichimu kubida nga ye, alwanyi n'obula mkubwa kuchakola. Wabula ngate gochega yaza. Njogela kumkuru ono, haitibwa Claudio Vieira De Oliveira, omukulu eyazaalibwa mu kitundu ekiyitibwa Monte Santo mu ggwanga erya Brazil. Omukulu ono engeri gye yazaalibwamu yeewuunyisa. Teyakula nga nze naawe wabula yakula mu ngeri eyeewuunyisa etalabikalabika mu bantu ab'enjawulo. Omukulu ono yazaalibwa ng'omutwe gwe gwatunula mabega ate era nga gwatunula wansi kwegamba nga guli upside down omutwe gwe bambi olw'ekirwadde kino ekiyitibwa congenital anthrogryposis abasawo kye baamusangamu. Abasawo mu kulaba omwana ono ng'azaaliddwa bawa maama we amagezi ne bamugamba omwana oyo yandimulese n'afa olw'ensonga nti yali tagenda kubeerawo nno mali ng'abaana abalala wabula eky'omukisa omulungi. Maama ono omwami yagaana okubeera ng'amuleka omwana waffe era bw'atyo ye yasalawo okubeera ng'alabirira omwana we. Yali si mwetegefu kugoberera magezi g'abasawo bano ge baali bamuwadde era bw'atyo maama ono omwana yagenda mu maaso n'okubeera ng'amulabirira. Buli muntu eyatunuulira ng'omwana ono yeewuunyanga n'agamba ye ono omuntu ye yakula atya. Abamu baamusekereranga ate abalala nga bamugeya. Buli omu yeebuuzanga ekibuuzo kimu nti omuntu atasobola kutambula bulungi, omuntu atambulira ku maviivi ge, omutwe gwe nga gutunudde mabega ate nga gutunudde wansi, nga n'emikono gye tagisobola gikozesa ddala mu butuufu, asobola kukola ki ng'oggyeko okubeera ng'alya, ng'asaba, mpozziko n'okwebaka. Naye ye omwami ono, Claudio Vieira De Oliveira, yagamba nti ebyo byonna ebigambo by'abantu tebyamulemesa kubeera ng'akola ebyo byonna bye yali asazeewo okubeera ng'akola. Omwami ono mu mboozi ze oba omuwuliriza ng'ayogera atera okugamba nti mu kiseera ekyo we yajja akula yakisuula nti yalina options bbiri ez'okubeera ng'atambulizaako obulamu bwe. Yalina eky'okusalawo kimu, yalina ebintu bibiri eby'okulondako, options bbiri ng'alina kujjako ekintu kimu eky'okutambulizaako obulamu bwe. Agamba nti either omwami ono yali alina kubeera ng'akaaba obulamu bwe bwonna olw'engeri gye yazaalibwamu, olw'engeri gye yakulamu, oba okubeera ng'agezaako okutondawo obulamu bwe okubeera nga bwa mugaso eri ye ssaako n'abantu abalala. Era eky'omukisa omulungi omwami ono agamba nti yasalawo alwanirire obulamu bwe, yasalawo atambuze obulamu bwe ng'abantu abalala okusinga okubeera ng'akaaba, nga yeekubagiza, nga yeekwasa bazadde be abaamuzaala, yeekwasa Katonda ssaako n'okubeera ng'anenyaanenya abantu abalala. Era omwami ono agamba nti ojja kwewuunya bw'omanya biki by'asobodde okwekolera mu bulamu bwe ng'omuntu okusinziira ku ngeri oboolyawo gye yakulamu omusajja wattu ono. Omwami ono agamba nti yakkiriza nti yes, yenze omwami yakula mu ngeri etategeerekeka ng'era naawe ampuliriza w'omulaba. Agamba nti ekyo yakikkiriza nti yes, yazaalibwa bw'atyo era omutwe gwe gwakula mu ngeri etategeerekeka n'emikono gye ssaako n'amagulu ge. Wabula agamba nti kino tekyamukomya kubeera ng'agenda ku ssomero n'asoma era bw'atyo
Namaliriza high school era bwatyo ne yegata ku university eyitibwa Feira de Santana. Of course twogera ku ggwanga erya Brazil era bwatyo omwami ono n'atikkirwa nga accountant omutendeke obulungi. Besides okubeera nga yazaalibwa bwatyo, yadde yazaalibwa bwatyo mu nkula ye etategeerekeka, naye agamba nti kino tekyamuggyako okubeera ng'amaliriza emisomo gye. Era omwami oyo gwe tulaba bannaaye accountant omutendekere ddala. Omwami ono agamba nti yayiga okubeera ng'atambuza amaviivi ge olw'ensonga nti amagulu ge bali tebasobola kugagolola olw'ekirwadde ekyo kye mbagambye, congenital anthrogryposis, nga tebasobola kubeera nga bagolola ebinywa bye. So agamba nti bwatyo yayiga okubeera ng'atambuza amaviivi ge okubeerako ate ebintu eby'enjawulo bye yeekolera ng'omuntu. Era bwatyo agamba nti olw'engeri gye yakulamu, kino kyaleetera bazadde be okubeera nga bakyusa ewaka waabwe, ennyumba yaabwe ne bagikyusa bulungi okumusobozesa naye okubeera ng'asobola ogitambuliramu obulungi. Omukulu ono agamba nti yakizuula nti wateeka peeni mu kamwa ke asobola okubeera ng'awandiikira ddala. Era kye kino kyabadde akozesa obulamu bwe bwonna. Omukulu ono akozesa emimwa gye okubeera ng'atambuza mouse ye ya kompyuta, era bw'atyo akozesa emimwa gye okubeera ng'akozesa essimu ye nga naye wonaakwata essimu yo n'engalo n'oginyiga, ye akozesa mimwa gye omukulu oyo gw'olaba. Omukulu ono atuwa amagezi n'atugamba nti tetugiving up ku kintu kyonna kyonna kye tubanga tusazeewo okukola mu bulamu bwaffe. Agamba nti ku buli kintu kyonna kyonna ky'oba osazeewo okukola, bambi towanika. Ebintu ne bw'oba olaba nga bizibuwadde bitya, toggwaamu maanyi wabula sigala ng'olemeddeko. Omukulu ono agamba nti nga tannaweza myaka 8, bazadde be n'abantu abalala balinga bamusitula busituzi, nga wayagala okulaga bamusitula ne bamutwalawo mpaka we yawezirwa nsonga nti yali tasobola tambulira nti kagaali olw'engeri eyo gye yakulamu, ng'akagaali tasobola katambulirako. So baalinga balina musitula busituzi mpaka we yaweza emyaka 8, olwo nno n'akola ki, n'atandika ate okutambuza amaviivi ge nga buli wayagala yeetuusaawo era ngawo omulaba. Omwami ono agamba nti kati ali myaka 40 ag'obukulu era agamba nti anyumirwa nnyo okubeera ng'asamba omupiira era mu biseera bye eby'eddembe abimalako ng'omukulu ono gw'olaba asamba omupiira. Omukulu ono agamba nti olunaku olwaleero inspirational motivational speaker era bamuyita mawanga ag'enjawulo okwetooloola ensi yonna okubeera ng'ayogerako eri abantu, omwami oyo gw'olaba n'enkula ye eyo. Omwami ono agamba nti ayogerako eri abantu ab'enjawulo mu Brazil mwennyini ssaako ne wabweru wa Brazil, ayogerako eri abo abantu abaggwaamu essuubi ng'abazzaamu amaanyi, ng'abalaga nti obulamu busoboka, buli ky'oyagala mu bulamu osobola okubeera ng'ate okituukiriza singa obanga osazeewo. Omukulu ono yafulumya akatabo ke ak'ebyo ebimukwatako kye twandiyise autobiography akayitibwa El Mundo Esta Ao Contrario, mu luzungu ekitegeeza nti The World is the Wrong Way Around. Yeah, mu luzungu we batyo we bakayita, then mu Brazil bakayita El Mundo Esta Ao Contrario, we batyo we bayita akatabo ke yafulumya ak'ebyo ebimukwatako. Era agamba nti mu katabo ako yawandiika buli kimu ekikwata ku bulamu bwe, ebizibu byazaayitamu, ebirungi byazaatuukako, ssaako n'ebyo byonna byayize mu bulamu. Akaagala osobola okukanoonya, mu luzungu kayitibwa World is the Wrong Way Around. Omukulu ono agamba nti agezezzaako okubeera nga amaliriza ku birooto bye ebimu bye yalootanga okubeera ng'akola, era bw'atyo agamba nti bingi nnyo byakyalina okukola ono gw'olaba. Omukulu ono agamba nti ayagala nnyo okulowooza nti obulamu tebuliiko kkomo, era ayagala nnyo okulowooza nti obulamu buwa buli omu chance singa abanga asazeewo okubeera ng'agikozesa. Omukulu agamba nti ng'ayita mu ye kennyini asobodde okubeera nga bangi nnyo abaweddemu essuubi, abazzaamu essuubi, bangi nnyo
abayita mu kusoomoozi wasako n'ebizibu eby'enjawulo baddamu amaanyi n'okusobola okweka like okwenganga ebizibu ebyo nga bayita mu mwami ono gw'olaba olw'eyo motivation gy'abawa anti munnange motivational speaker omukulu ono agamba nti kuvanga akyali mwana muto yayagalanga nnyo okwekipinga ng'ali busy buli kaseera yayagalanga nnyo okubeera ng'ali busy era yayagalanga nnyo okubeera nga yeekolera agamba nti teyayagalako era tayagalako n'omulundi n'ogumu okubeera nga dipendingira ku bantu abalala kyagala ye bantu balala kubeera nga bamuyambayamba bamusaasirasaasira yayagala nnyo okubeera nga yeetaba mu bintu bye eby'enjawulo era nga naye w'omulaba mu kavidiyo ako muganda wange omukulu ono agamba nti accountant era abeeramu ebyo bya accountancy abali ebitabo mubazi wa bitabo ate era agamba nti ba clients bangi bagendayo ewuwe nga baagala consultation ate era agamba nti motivational speaker omutendeke obulungi omukulu ono agamba nti yayiga okubeera nga yeeterako TV asobola okukozesa essimu ye nga teri amuyambyeko agamba nti yeeterako radio n'awuliriza nga teri amuyambye era agamba nti asobola okukozesa obulungi intaneti ssaako n'okukozesa kompyuta nga teri amuyambyeko era ayongerako n'agamba nti mu bulamu bwe mutuufu yakkiriza omubiri gwe era bw'atyo n'alaga abantu bonna nti kino kyali kiri nnomo agezezaako okulaga abantu bonna nti si wanjawulo mu bitundu ebyo gy'awangaalira wabula agezezaako okubalaga nti naye ali nnomo ng'abantu abalala justin nti ye nkula ye ye yakyukamu era omukulu ono agamba nti ye ebintu tabiraba kifuula nnenge oboolyawo ng'abantu abalala we balowooza waabiraba olw'ensonga nti enkula ye abamu we bamutunulira balowooza nti ebintu abitunulira like upside down yono naye yagamba nti ebintu abiraba normally ng'omuntu omulala yenna waakola ki waabiraba byebino n'ebigambo byatera okwogera eyo gy'abalaze okwogerako eri abantu anti nkugambye nti inspirational motivational speaker ali professional omwami oyo omwami ono agamba nti ebiseera bino mutuufu kyangu nnyo okubeera nga adiringa n'abantu ab'enjawulo agamba nti talina kyakyatya mu bulamu era agamba nti asobola okuyimirira n'agamba ensi yonna nti gwe mulaba oyo professional international public speaker atuukaganye n'omutindo gw'ensi yonna era agamba nti amawanga ag'enjawulo bamuyita okubeera nga ayogerako eri abantu mu nkuŋŋaana ez'enjawulo y'omwami oyo ayitibwa Claudio Vieira De Oliveira kaakati munnange gwampuliriza awuliriza ebigambo bino kiki ky'oyigidde mu mwami ono gw'oli mulamu bulungi emikono olina amagulu olina otambula na bulungi alhamdulillah buli kimu katonda yakuweesa ebiri butuufu otunulira omwami ono gwe tekikumala kulaba nga mu butuufu ebyo ebikulemye okubeera ng'okola obaolyawo otaddemu obunafu nga gw'omuntu yes tetuganye bingi bigaana obaolyawo olw'ensimbi obaolyawo olw'ebintu eby'enjawulo naye ebimu bigaana lwa bugayaavu bwaffe ebimu bigaana lwa bunafu bwaffe ng'abantu ebimu bigaana lwa kwenyooma kwaffe ebirala bigaana lwa kubeera nga ffe ng'abantu twetya we are not confident enough naye mutuufu weetunuulire otunuulire n'omwami ono Claudio Vieira De Oliveira omwami ono ye asobodde okubeerako ebintu eby'enjawulo bye yeekolera mu bulamu bwe yadde yakulako atyo tekyamulemesa kubeera ng'agenda n'asoma mbagambye nti accountant mulamba bingi nnyo bye yeekoledde ayina amakaage ayina omukyala kugamba aliving obulamu bwe ng'omuntu teyaddako n'omulundi n'ogumu awo ne yeekubagiza olw'enkula ye naye ffe abantu abasinga tunyumirwa nnyo okubeera nga tunenyaanenya abantu abalala buli kizibu ekitutuukako tufuna omuntu gwe tukisibako nti gundi ono yakindeetedde senga teyali gundi sandigudde mu kizibu kino senga teyali gundi sandibadde bwe nti senga bazadde bange tebampeera sandibadde bwe nti naye omukulu ono gwe twandisuubidde okubeera ng'agenda kubeera nga yeekubagiza naye yadde yakula bw'atyo
yadde nkula ye tetegerekeka, yadde bangi bamutunuuliranga ne bamusekerera, bangi balowoozanga nti talina ky'asobola kukola, naye abakakasizza. Abasawo bawa maama we amagezi nti amuleka afe kuba talina ky'asobola kukola, naye maama we amagezi gano yagagaana. Era bw'atyo n'alabirira omwana we, omwana we bw'atyo waali. Era bintu bingi nnyo byakoze, bangi nnyo bafunye essuubi olw'omukulu ono, abazzaamu amaanyi olw'ebigambo byebyo byabagamba. Bangi nnyo bamutunulako ne balaba nga mbutuufu bo beegayaaliridde basaanye bakole, kuba balaba nti ye alimu obunafu mu ngeri emu oba endala olw'enkula ye, naye ate bingi by'asobodde okwekolera. So bangi bamutunulako ne baguma, ne kibasikiriza okubeera nga nabo ku birooto byabwe babikwatako. Kansuubire nti omwami ono bingi nnyo by'omuyigiddeko, gwakyenyooma, gwakyegayaalirira, gwakyanenya abalala olw'ebizibu byo, gwakyacomplaining every time olw'ebizibu ebimu byojja osanga mu bulamu bwo oba olw'obuzibuzibu obw'enjawulo bw'owafunamu nga ggwe omuntu. Kansuubire nti olina ky'omuyigiddeko. Mbagala nnyo, mbagalira ddala. Bambi, nkusaba subscribing ku YouTube channel yange, nkusaba sharing waka wange, nkusaba commenting, nkusaba liking, ate era Katonda nsaba abankuumire. Bye bye, tusisinkane nate ku lunaku olw'okuna nga mbasomera akatabo kaffe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.